abatuze ku byalo okulina busanke wasozi A ne wasozi B gebakaba gebakomba olw'obutaba na wakusula nga n'ekyokulya kyakuwa manta oluvannyuma lwa namutikwa w'enkuba eyafudde embya kawungeezi k'eggulo okusaanyawo ebirime byabwe n'okusuula amayumba. Yatutse kujja mpola ekyavuddemu neeyongeza sipiidi enkuba n'etabuka amayumba ne gatandika okubambuka emiti gya muwogo ne gikutuka ebitooke byonna ne bigwa ku ttaka. Mwana wange omu ebbulooka lyamukubye ne muddusa mu kiriniki naye kati yagenze atereera naye bannange yonna yonna yagudde yaweddewo nyumba yaweddewo yonna tewakyali era enkuba mu kutandika okusikuluka kasolya nga ndimu ne mukulu wange ngamba mukulu wange edduka mu nyumba enkuba kasolya kagenda nzenzira okutuuka ku mulyango nga kasituka nyimirira wali eri mu nkuba mukulu wange okudenda otuuka ku mulyango ng'enyumba eyiise. Abatuuze bali mu bweraliikirivu nti bandirumbibwa enjala ani amuwadde akatebe kuba emmere gye babadde baalima yayonooneddwa. Nze ndiisa abazzukulu omusajja yafa dda nze mbonaabona kati emmere yonna ekuvudde ngenda kukola ntya nze lewuniya nantale nkoze ntya neno mukwaba yonna ate yatugoye bulala nnyonnyonnyo ebitooke byonna byagudde tetukyalina kamere konna muwogo yina yenna yagudde wansi buli kimu kyonna kyonna kyayonoonese kiri ku nsi kyonna kyayonoonese tuli bubi nnyo bannange. Abantu kwegamba tebalina kyakulya babadde basuubira kufuna ekyokulya sizoni ejja naye kati tebagenda kufuna kyakulya kyonna. Okusinziira ku ssentebe wa Kwaba Mwanjideo Gracious nga y'omu ku baakoseddwa okutema emiti n'okwonoona obutonde bw'ensi kye kiviiriddeko enkuba okubagoyanga era akubirizza abantu okuzzaawo enkola ey'okusimba emiti. Emiti eyo gyandibadde gikwata embuyaga abatuuze basimba bonna bagita nkusikuba gavumenti esobola okulwanirira ku nsonga eyo kubiriza abantu ate etekkiro ddala etteeka omuntu atema omuti wakyeba musibe kuba ekikivuddeko n'okwonoona ebintu by'abantu. Bano balajanidde bekikwatako omuli abakulembeze okubaddukirira mu kaseera kano akazibu ate nga n'abaana boolekedde okuddayo ku ssomero. Tusaba minisitule ekikwatako ebigwate biraze tuyambe eddukirire abantu ebawe ku mmere era wamu n'abo abakoseddwa amayumba gaabwe baweebwe ku mabaati basobole okweddabulula okuzimba amayumba gaabwe. Tusaba ne minisitule y'agulikalikya kubanga enduuka tezabula naye sobola tufunira ku ndu abantu badde mbasimba emmere ebitooke mbyalo byaffe ebyo bireka byo byaweddewo. Badde tukubira gavumenti omulanga etudduukirire etufunira akawunga akakasooli n'ebijanjaalo tusobole okweyimiriza naffe nga bwe tuddamu okusimba emmere endala. Sente tetulina zonna zigenda kudda abaana ku masomero naye tusaba gavumenti etuyambe etudduukirire n'amabaati oba ku seminti kuba yo yaweddewo eneesaana kuddamu. Doreen Nakajiri ne Irene Mirembe, BBS Terefayina, Ageesigika. Tubasaasidde nnyo bannaffe katusubire nti abavu